Bannayuganda fenna mwenna abatuwuliriza ku BM TV Africa, amannya gange mpitibwa Prince Swaga, nga ndi wano okukunga bannayuganda mwenna tweyune awards z'omwaka guno 2016 ezigenda okubeerawo nga 3 September omwaka guno 2016. Zigenda kubeera ku State Hall e Johannesburg. Nkubiriza bannayuganda bonna, abakyala, abasajja, mujje twegatire wamu tubeere mu kintu kino fenna ng'abantu b'Oluganda ekituya. Twebaziza nnyo bannayuganda banaffe abatuwuliriza ku BMTV Africa okutwala ebirowoozo byaffe n'okubakunga fenna tubeerewo ku Statute Award y'omwaka guno nga 3 September omwezi ogw'omwenda. Bannange, anabuyimba obupya tubuyina bungi bujja. Nze Prince Swaga, bw'ogenda ku Facebook oteeka mutezi Prince Swaga n'olaba obuyimba bwange obupya. Ne tukoola bannaŋŋanda ne baseruganda fenna tubeeyo fenna mu bungi tuwagire awadi z'omwaka guno za mulembe nnyo, zakyusiddwamu obukodyo bungi era bannayusubira kijja kubanyumira mwenna. Waliyo ebirabo by'asinze okwambala, waliyo ebirabo by'aba asinga okulya, bannaye n'abakyala kapa esinga awadi gyeri temwerabira, munyirire baana ba maama, baana ba taata, abasajja, mbaagala nnyo fenna tubeeyo nga 3 ogw'omwenda ku Statute Award BMTV Africa. Aganda gamiyo se, ese naema, ayo stroke na edo.